Adde obulamu n'oba ng'otugoberera ng'otulaba era ng'otuwulira Mukama yeebazibwe abayita mu kusoomoozebwa kulwaza kufiirwa Katonda ky'ekiggudukiro abasawo kabakole ogwabwe kabamba ggulu ate awonye musajja wa Kabaka Birimu ye Matovu Munnakalungu kumutala natita nzikalidde olutindo lunnyunze butereevu ku ntonga za CBS ku nsonga za byabulamu ku nsonga za ddwaliro ly'enkozi ku nteekateeka za CBS ng'eyita mu pulogulaamu yaayo Kaliiso Liiso era ekiva mu Kaliiso Liiso ye Kaliiso Liiso dina naku z'omwezi 27 omwezi guno gwennyini ku Speak Resort ye Munyonyo kyekyejjulo Kaliiso Liiso dina ekiruubirwa mwekyo kutaasa bulamu kutaasa bannaffe abayinza okufuna obubenje naddala nga bali ku luguudo lw'e Masaka Kaliiso Liiso dina kiggulo kino kiba kinene nnyo kiba kinene era bw'oba tokyetabyemu oba osubiddwa bingi era abakulu aba CBS bakwatagana ate n'abateesiteesa ab'enjawulo abayina obukugu okulaba ng'ekyeggulo kino kiteekebwateekebwa kaakati nnyina wano omwami Moses Mukiibi okuva mu Regents Events be bamu ku bateesiteesi ab'olulango kamusaba ababuuzeeko ate atubuulire enteekateeka nga bwe zigenda maaso sibo oli ku BBS Telefina ensi ejja kuwulira kubeetandise n'okukulaba abantu babuuzeeko abatwana batubuliza mwasize mutya basebo ne bannyabo amanya Moses Mukiibi nga nviiridde mu Regents Events kampuni etegeka emikolo era nga tuli wamu n'obwakabaka bwa Buganda CBS BBS Bana Rotary n'eddwaliro ly'enkozi okulaba nga tutegeka eno Kaliiso Liiso dina ey'omwaka guno Regents muli bategesi ba mikolo yes sir musangibwa tusangibwa off Tank Hill Road bajita Kasiuke Road emuyenga era nga guno muli mutugumazeemu emyaka nga 15 okutegeka emikolo ejabulijik emitono n'eminene era nga ne Kaliiso Liiso dina yagwa era fa abategeka mwera abakirimu yes sir panage kaakati yes sir enteekateeka zigenda zitya Enteekateeka zigenda maaso era mu testes kati abakulu kubigenda okozesebwa yes sir kubanza regency njimanyi ko sound eyomulembe nyenyenyenyo tuyanzizanya kati simanya o kirache muongerako tukola bingi ngolese sound tukola screen tukola stage tukola decoration tent emeza tuina n'abanirizi nga boyita ba ushers yes. abayamba abagenyi okutambuza emirimu okuyamba abantu abakungu banatuula n'emirimu egisingawo nga bw'olaba emikolo byonna byonna kaakati Kaliiso Liiso dina byonna byonna Regents yes sir mwe bateesiteesa abakulu fe bategesi kaakati ekibuuzo yes sir 27 abiridde lutya abali ku BBS Telefina abatulaba obagamba ki ku Regents ku lorikiko olutesitesi olwa Kaliiso Liiso dina kinjagala okubagamba ennaku z'omwezi 27 guno mwezi gwennyini ogw'omwenda lujja kuba lwa kutaano tujja kuba ku Speak Resort Munyonyo ku Flagmast nga tujaguza naye kyemba kubiriza tulina emmeeza tulina ne tiketi za muntu sekinnoomu tiketi za muntu sekinnoomu za 300 tuyina emmeeza ey'obukadde 3 n'obukadde 5 n'obukadde 10 so yonna yonna gy'oba oyagadde okugula tuyina enamba zaffe that is account ya Nkozi Hospital kuba sente we zigenda direct nga situnnatuuka yeeyo yes, lwaki omuntu ateekeddwa okubeera mu Kaliiso Liiso dina omuntu ateekeddwa okubeera ku Kaliiso Liiso kubanga yes. guno si mukolo just kujaguza kunywa na kulya naye tuyina ekiruubiriro eky'okuzimba eddwaliro ery'enkozi particularly a unit jibaita accident and emergency center kuba kyetwala abo buzibu obuliwo ku luguudo lw'e Masaka abantu bafuna obubenje bangi naye distance eriwo okuva omuntu wafunidde akabenje oba okutuuka e Masaka oba okutuuka ekumawe Kampala distance nene nnyo olusa abantu bafiira mu kkubo oba bafunako obuzibu obutali awo naye kati eddwaliro ly'enkozi liringa wakati kati awo nti bwe liwanga liwedde bulungi lijja kuba lisobola okuyamba abantu okuddukirwa mangu n'okutaasibwa obulamu kaakati
Waliwo aganti ya byaba kwata ku luguudo lwe Masaka bagende Masaka Road na ki. Nze bwe mba nzire wa feza nze nkwata Gulu Road nze nkwata Mbale Road ze Jinja Road. Yeso. Oyo omugamba ki? Chemba njagala omugamba nti nze sizaalibwa ku luguudo. Tuzaalibwa. Kituufu inzo kubeera tuzaalibwa naye nga abantu bafuna obubenje oluusi baba mikwano gyaffe baba banganda. So bato wetaga nti nerowooza ku nzekka okulowooza ku banno nti naawe n'oba nti let's say oli wa Jinja oyinza okufunayo omukole Masaka ng'olina ogenda kati so ensonga eba nti si kwerowooza ku feka naye nga n'okulowooza ku bala yes sir ali ku BBS Telefina producer obadde ompe eddoboozi ly'omumyuka wa Katikkiro ow'okubiri nsaba olimpe we libanga liri kumpi mwami mukibi akatirize ku bigambo ebyo eddimu lyetwatandika eryokuzimba Nkozi Hospital Accident and Trauma Center welituuse kati lisanyusa akabenje ngera bwe kayitibwa akabenje kwe kufuna obuzibu ng'oli ku luguudo nga tebwetegekedde oluguudo lw'e Masaka kubaako obubenje bungi nnyo era eddwaliro lya Nkozi lifuna abantu wakati w'ebina n'ebitano buli mwaka abafunye obubenje naye eddwaliro eyo teriyina bikozesebwa na kifo kisaanidde kutaasa na kulabirira bulungi bano bafunye obubenje ate watabawo nteekateeka nnungi abantu olumu balemalira ddala oboolyawo ne bafuna okufa awo nno obwakabaka wa Buganda nga bukwataganye n'eddwaliro ly'e Nkozi ne Rotary n'ekereziya Katolika mumaze bbanga nga busonda ensimbi oteekawo ekifo kye bayita Rotary Nkozi Hospital Emergency and Accident Center okulaba tufuna ekifo wasobola okujjanjabira abantu abafunye obubenje ne bataasibwa obutafuna bulema ne bataasibwa obutafa kubiriza abantu bonna ab'omutima omulungi mutwegatteko nga 27 Septemba nga muwaayo mugula emmeeza mugula tiketi oba muwaye sente tulabe nga tumaliriza ekizimbe kino kati kyekigenda okuselekwa tusobole okuba n'ekifo ekirungi eddimu lyetwatandika eryokuzimba Nkozi Hospital Accident and Trauma Center welituuse kati lisanyusa nkoowoola abantu mwenna okutwegattako ku kyeggulo kya Kaliisoliiso Dinner Concert ekinaabeerawo nga 27 mwezi ogw'omwenda omwaka guno 2024 tugenda kubanga tusanyuka nga tujaguza naye nga tunoonya ssente ezigenda okuzimba eddwaliro ly'e Nkozi eddwaliro eryo lyateekebwawo okulaba nti abantu abafunye obubenje oba bafuna okujanjabwa okwamangu ne batasobola kufuna batafuna buvune oba ne batafuna kufiirwa bulamu bwabwe bane mutwegatteko mwenna mujje tusanyuke tujaguze naye nga tunoonya ssente okola omulimu ogwo ogwa Rotary Nkozi Hospital Emergency and Accident Center. Eddimu lyetwatandika eryokuzimba Nkozi Hospital Accident and Trauma Center welituuse kati lisanyusa manya gange nze Geoffrey Kitaakule ngenda kubeera district governor ddako bannaye nkoola abantu bonna okujja okulaba nti tusoloza ssente y'eddwaliro ly'e Nkozi eriyamba ku bubenje fa Laboratory n'aba Kaliisoliiso tukolera wamu okulaba nga tusoloza ssente okuzimba eddwaliro lino Kaliisoliiso ddiina egenda kubeerawo nga 27 omwezi ogw'omwenda omwaka guno mwenna mujje mubeerewo eddimu lyetwatandika eddimu lyetwatandika eryokuzimba Nkozi Hospital Accident and Trauma Center welituuse kati lisanyusa nkoola abantu mwenna naddala abavubuka okutwekattako nga 27 omwezi ogw'omwenda guno mwaka gwennyini ku kijjulo oba ekyeggulo ekya Kaliisoliiso Dinner ekigendereddwamu okusonda ensimbi okuzimba awatuukira abafunye obubenje ku Nkozi Hospital mukimanyi bulungi nti oluguudo lw'e Masaka olwo lutwala abantu bangi era ffenna ffenna tulina okwegattira wamu olaba nga tusonda ensimbi okufuutekawo ekifo eky'omulembe eky'omutindo watuukirwa abafunye obubenje mbakoowoola era neesunze ennyo okwera namwe ku kijjulo
ekyakadi soliso dina nga biri mu musanvu ogw'omwenda guno mwaka gwenyini gwe tulimu 2029 webale nnyo eddimu lyetwatandika eryokuzimba Nkozi Hospital Accident and Trauma Center werituuse kati lisanyusa we wow ali ku BBS Telefaina aliku BBS Telefaina yafe y'Obwakabaka bwa Buganda amaloboozi ago tugafunye bulungi abakulu abe mulaba bebamu ku batestes era mulaba ne mukama wange First District Governor owekitiibwa Katikkiro omyuka wa Katikkiro ow'okubiri nga naye atuusizza obubaka ate nga munnalotale n'olwekyo kiteeza ensonga eyo nkulu nnyo kakati negatiddwako maama ate musose kulaba ku ddoboozi lye ate nga ye vice mu nteekateeka zino ezaakaliiso liiso ddena kamusabe maama wange ono Jennifer Kabugo tababuuzeeko buuza kubatwala batuwuliriza mbalamusizza mwenna batuwuliriza mwebale kubeera ku BBS we waw wotuukidde omwami mukiibi oluwombo lwa kaliiso liiso ddina lutandiseeko enteekateeka zigenda zityera obuvunaanyizibwa awo mu nteekateeka za kaliiso liiso ddina ze ziriwa kituufu gwe vice gwe ssentebe ssentebe ye mumyuka wa Katikkiro ow'okubiri owekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa ate nga ye First District Governor owa Rotary nze vice we era enteekateeka zigenda bulungi tuteeseteese ekyeggulo omuntu kyagenda okubeerako akinyumiza emyaka emingi nga n'eddwaliro alirabako ate nga n'eddwaliro alirabako tusuubira nti ku mulundi guno ssente ze tunaafuna mu kyeggulo kino kinaatusobozesa okubaako we tutuuse ne tutandika okujjanjaba abantu weewaawo tuyinza okuba nga tetumaliriza naye nga tujja kuba tutuuse ku wetusobolera okugamba nti omuntu bw'aba afunye akabenje abaako we bamuteeka wotuukidde nga nakabuuza mwami mukiibi naawe kankikubuuze waliwo aga nti ebyo byabo abakwata ku Masaka loodi nze nkwata Jinja loodi nkwata Gulu loodi Bombo loodi sinaayo baage abantu bange bali mu East bali eri ffe tubeera n'eri ku nnyanja tuyita Katosi ne tugendeyo ku bizinga ebyo byabo abo bagamba ki bw'ogamba bw'otyo oba toli mutuufu n'akamu kubanga tufiirwa mikwano gyaffe tulwaza abantu baffe oluusi oyinza okwesanga ng'omulimu gwe kututte ku luguudo olwo tosobola kumanya tosobola na kugamba nti olwo oluguudo sijja dutambulirako kakati nze ndi we Masaka era ndutambulirako nnyo naye ate nnyinza okwesanga ng'oluusi mbeera ku lw'ejjinja okusinga olwawa olw'e Masaka so tosobola kugamba nti nze tekisobola kuntuukako kubanga ojja kubeera ne mukwano gwo akugambye nti agenda kwanjula Masaka tugende weesange ng'oli ku luguudo olwo onookola otya bw'onoofuna akabenje weewaawo ennaku z'omwezi 27 omwezi guno gwennyini mwe mukiibi waddo nga tiketi zivaawa era ezisookerwako za ssente mmeka mwe bategesi okuzikuddiramu nga bwe nagambye tulina tiketi ezamuntu sekinnoomu za 300 tuyina emmeeza ey'obukadde 3 ey'obukadde 5 n'ey'obukadde 10 so nabadde njagala nkusomere account number zeza Centenary Bank eryeddwaliro lyenkozi lyennyini eya Centenary Bank account number eri 3200 6652 kiddemu ne muluzungu mpolampola kanjiddemu 3200 6653 22 erere erimmanya ga Nkozi Hospital then nabayagala okusasula ku mobile money baina omukutu gwa Airtel Money Pay onyiga *185*#. Merchant code eri 4312289. Njiddamu 43 12 289. Wow. Yeah, so osindika ssente kuno oba osobola okufunirawo tiketi waliwo ali ku telefayina atataagana waliwo enamba y'essimu gye bakuba okumanya ebisingawo nga alina kyali okumanya era enamba y'essimu weziri tulina enamba bbiri MTN ne Airtel
noti musanvu, noti tano, nsanvu mu musanvu, chenda, chinana mu musanvu. Mm. Then 0705779087. Ya MTN, noti musanvu mu, noti musanvu mkagemu, emu biri biri, musanvu munana nya. Njida mu luzungu 0761122784. Wewa obosolo kube namba ezo netukuyamba okumanya ebisingawo. Wewa. Yes, Vice. Yes, sente zetagibwa. Waliwo ataina sente naye nga aina ebikola. Uli aina tipa esobola okutiya byeti oba musenyu. Oyo mu amagezi ki. Nga uli ali etofali lya lokuteka. Byonna tubyaniriza. Mm. Nga waliwo ababituwadde emapega kaawo. Oli n'abagamba nti mbawadde seminti ensawo kikumi. Mm. Tumwebaza era netuzaaniriza. Bwagamba nti atuwadde mitayimbwa najo gisobola okukola kuba tuli mu kuzimba. Mm. Ebyo byebintu ebikozesebwa mu kuzimba. Omuntu bw'awaayo kyonna ky'alina akkirizibwa okuwaayo era neyeebazibwa mu ngeri entuufu. Wow. Mm. Abantu balanye ebitambula. Kifaananyi kyoyinza okusiiga eddwaliro kaakano we lituuse kuba we kaweefube yiye. Yatandika dda. Kaweefube yatandika dda. Naye eddwaliro lino okusinziira ku ttaka we liri omusingi gwe twasima wansi eyo gwali gugenda wansi mita bbiri. Ate nga munene kwegambe sente zonna ze tusoose okuŋŋaanya zigenze mu kukola foundation ey'eddwaliro eryo. Naye ng'ekoleddwa mu ngeri y'ekikugu ey'amaanyi. Kaakati tugenda tutuuse ku kusitula ebiki? Ebisenge. Era kyovudde owulira nga nkugamba nti kuzikuluno tusuubira nti we tunaaba kye tunaaba tukoze kijja tutuusa okubeera nti tusobola okuteekamu equipment. Equipment egenda mu ddwaliro eryo egenda kuva mu Rotary Foundation. Eyo yo kati ati zo sente tuzigoba mu Rotary Foundation mu ngeri ndala. Kati zino ez'okuzimba Rotary zeetatuwa. Zezadina. Naye nga bwe tuba tumaze okuzimba ddwaliro ne tuliteekawo. Equipment yenna agenda okugifuula state of the art agenda kuva mu Rotary Foundation. Era plani weri. Plani weri. Wewaawo. Twagitandikako dda. Ali ku BBS Tefaina nsonga ya kaliisoliiso ddina ekiruubirirwa kwongera maanyi mu kuzimba eddwaliro ery'enkozesa okutaasa bannaffe ababa bafunye obubenje. Tomanya ayinza okubeera gwe mulirwanaawo mukozi munno obi oji ebyo byonna byonna bisoboka teweeyibaala naku z'omwezi nga 27 sebo mutesitesi sebo ata sasudde 300 tewali ngeri yonna ata sasudde maybe kantinyonyole mu ngeri bbiri nti waliwo omuntu agamba nti nyinza obutasobola kujja ku mukolo naye nga njagala okuwaayo kyennina naawe oba osobola okuwagira eyo twalanga donation nti ne oba toze ku mukolo oba olinayo 15 zonna oba osobola okutuusawo. Then n'abalala tugeze aba diaspora abatali mu Uganda nga baagala okwetaba ku guno oba ogenda ku mutimbagano ogenda mu Google noonyigamu www.kaliisoliiso.tujaguze.com. Mm. Awo bojja kuba osobola okufuna tiketi yo ekuyamba okufuna access naye nga online ku ngeri ya virtual. Mm. Nti ojja kuba tujja kusindikira link ya Zoom we ng'osobola okwetaba ku mukolo guno. Mm. Yes, sir. Mama Kawugo. Yes, sir. Mukama atubedde obulamu bwe buli abantu bazze mu bungi. Oyinza obaga nti kyekigulo ekyejjula ekinaasembayo singa mujja mu bungi sente awo tuba tuzifunye netusitula lumu. Nedda si kyekijja okusembayo. Mm. Tusuubira nti tujja kukolayo n'ekirala naye nga kino tusuubira nti kiyina we kijja tutuusaako. Mm. Okusinziira nga bwe nabannyonnyodde nti eddwaliro kati at least eno wansi tuvuddeyo tutandise okusitula ebisenge. So tusuubira nti bwe tuba tukozeeko floor esooka iyo netugimaliriza. Ligenda kuba lya kalina. Eddwaliro lya kalina. Kalina nga ssatu. Lya myaliiro mingi. Lya myaliiro lingi. Era nga bw'oliraba ddene bulungi nnyo. Twagalira ddala okubeera nti eddwaliro lino abantu basobola okujjanjabibwa, mulimu theatre, mulimu buli kimu. Era nga bwe mbannyonnyodde nti ebyuma ebigenda okukola ku bantu
ebyetaagisa ne training y'abasawo nebyo ebigendera kulifuula eddwaliro kuba kati kizimbe buzimbe byo bigenda kuva mu Rotary Foundation. Akadde katambula nyinza okuba nyina kye sikubuuzizza ate nga wazze nakyo naye ensonga era za kaliisoliiso ddina 27 bannayuganda obagamba ki? Bannayuganda nze mbakowoola, njagala mbakowoole, tukwatire wamu. Ekintu kino tusobola okukikola ne tukyekolera ne kibeera kintu kyaffe. Nti ne bw'oba ng'oluusi ofunye akabenje ng'okafunidde ku luguudo olulala naye nga ofunye omaze okufuna first aid, bayinza okugamba nti enkola bakutwaleko enkozi abakugu abo bakumalirize bakutegeke bulungi. Kwegamba naligaye nti abantu bonna mbakowoola batwegatteko bajje mu bungi ku kaliisoliiso ddina, n'abatasobola kujja n'abali mu diaspora beegatte mu concert kubanga yegenda kubeera concert ya mulembe nnyo. Abantu beegattemu nga bakontributing sente ze zeetaagisa okubeera ku concert. Naye ate ne bw'oba toziweza ng'olinawo gwe ky'olina okireete okiteekeyo. Njagala n'okusaba makampuni nti bwe tuba tuli mu bino ebintu eby'okutaasa obulamu tubeera mu competition, tewabeerawo kuvuganya. Ogamba nti buli muntu ajje kati nga banks zonna, Centenary Bank etuwagidde, I&M etuwagira, twagala Stanbic, KCB, DFCU zonna ziveeyo, Diamond Trust Bank naye tuwagidde. Era njagala okugiddamu eyo Diamond Trust Bank etuwagidde ku mulundi guno. Ekoleje bonna twegattire wamu tukole ekintu kino kiggwe. Amina. Osuubiza ki byensanyusa? Mu byensanyusa tulina ebintu bingi ebiriwo. Tulina abayimbi ab'enjawulo be tutegese, tulina comedy n'ebirala bingi. Just kukubiriza abantu okujja okumalayo kuba n'emmeeza tusigazaawo mbale. So tukubiriza abantu mutuse kinnoomu n'abagula emmeeza bagule ng'obudde bukyali. Mama Kabugo nsaba osiibule vice. Bannange tweyanziza nnyo okutukyaza ku BBS Terefayina eyaffe ey'obujjajja. Mwebale nnyo okutuwuliriza era mbaagaliza kaliisoliiso ey'omwaka guno ennungi ate ereeta okubeera nti Nkozi Hospital etuukako weetuuse. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kati nja kubaza. Tukyayina yaawe ennaku nga zizo. Mujja kudda. Tujja kudda. Twesiimye nnyo okubeera naawe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Enteekateeka za kaliiso ddina sooke zifundikire wano n'abakulu bano naye ffenna tuwagire. Tomanya. Katonda kuume musajja wa Kabaka Bimuye Matovu Kankome, Ssaabasajja Kabaka Awangaale. Abantu bangi bafiridde mu bubenje ku luguudo lw'e Masaka lwakuba tebalina we bafunira bujjanjabi mangu. Abalala bafiira mu kubo nga babaddusa mu ddwaliro, n'abandi bafiirawo mu Bulaga. N'olw'ensonga enkulu eyo tuzimba eddwaliro Nkozi Hospital Accident and Trauma Center we tusobola okujjanjabira abafunye obubenje ne tutaasa obulamu, naye tetusobola kukikola ffekka. Obuyambi bwammwe kikulu nnyo. Tukuyita ku kyaggulo kya kaliisoliiso nga 27 Septemba ku Spirit Resort e Munyonyo, tusonde sente zizimba eddwaliro lino. Emmeeza ya miliyoni 3, waliwo ya miliyoni 5 neye milioni 10. Yo tiketi y'omuntu omu ya mitwalo 30. Jangu wano ku ofisi ya CBS obakube simu noti 705 7798 87 oba noti 76 22 784. Tuyita makampuni abantu kinnoomu na mwenna abalina omutima omulungi obuyamba okutwegattako. Kino kikwata ku buli muntu. Tutaasa obulamu bw'abantu ku luguudo lw'e Masaka, zimba Nkozi Hospital Accident and Trauma Center. Biwagidwa Chabasa Pharma, BBS Terefayina, Rotary Uganda, Nkozi Hospital, Nubwa Kabaka wa Buganda.